Edward Mbidde mukadde kano ng'atemeza mabega wa mitayimbwa yeesuddemu akarogojjo oluvannyuma lw'okunywa omwenge nadde eka n'akuba mukaziwe Aida Nakanwagi n'abaana oluvannyuma nga bano baddusiddwa mu ddwaliro olw'ebisago kyokka ng'era Mbidde asibidde abaana abato ababadde basigaddewo mu nnyumba n'agikumako omuliro ne basirikkira omwo. Ekimuba ku mutu kyagenda mu maaso n'okukola kino okukola alinga mwana muto. Ettemu lino libadde ku kyalo Kamwanyi mu ggombolola y'Empunga e Mukono. Nakanwagi wakati mukulu kusamaziga ategeezza nti abaana abayokeddwa bba kuliko Florian Kisenvulo ow'emyaka 2 ne David Saabavuma ng'ono wa myaka 7. Bulijjo mbiwulira ku leediyo nange maama leero bintuukiridde ng'agabye abaana bange. Ategeezza nti Mbidde okwokya abaana yasoose kutabuka n'ayagala okuba omu ku baana eyabadde abataasa ng'ono yamukubye toffaali ku mutwe kyokka bwe yalabye nga bamuddusiza mu ddwaliro n'akuma omuliro ku nnyumba. Baze wange yavudde gye yavudde n'ayagala okuba omwana ng'ali mu ffumbiro. Kati nengenda ne mugamba waki oyagala okuba omwana ng'ali mu ffumbiro omwana ajja kumukuba awabye agwe mu mazzi. Omwana mufulumye oba tumukangavula tukole ki tumukangavule. Nakanwagi amaze n'Embidde emyaka egisoba mu 2 nga bano balina abaana 9 nga naye bulijjo batera okulwanagana ng'entabo eva ku Mbidde kunywa mwenge. Daana Namboggo ng'ono muwala wa Mbidde agambye nti Mbidde yakomyewo n'ekiruyi ekyokwagala okuba nnyabwe nga bulijjo ng'okusooka okulumba omwana Edward Mayanja eyabadde mu kufumba yabadde anoonya ntandikwa ya lutalo. Yazze nga azze kuba maama naye nga talina watandikira kuba maama. N'ayitira mwana kati oyatidde omwana n'amukuba nnyo omutwe kati we yamukubye omutwe ko maama lwaki okuba omwana omutwe ng'ate okimanya omwana muki mulwadde we yamukubidde bbulooka. Mbidde agiddwa mu lyato ng'adduka abatuuze ne bamukwasa poliisi y'e Mukono kati gy'akuumibwa. Baabaana awaka balumiriza kitaabwe nga bw'abadde aludde ng'abatigomya buli kiro. Ne omubuulirira nti tatalekera okulwana mubireke yagenda mu maaso n'ekyo kyakola. Abatuuze bavumiridde ekikolwa kya Mbidde eky'okudda ku baana be yeezaayira n'abakumako omuliro ne basirikka olw'obutakkaanya bw'alina wakati ne nnyabwe. Oba oyombera mukazi kwata mukazi gwe oba oyomba naye totabaana baana kintu kibi nnyo ekyo kye yakoze nnyo. Henry Nsubuga yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV 1.